Sembera mukabega katono nnyo. I, Frederick Muwaya Tibakuno, being returning officer for Kampala Electoral District, pursuant to the Parliamentary Elections Act 2005 as amended, declare Malende Shamim duly nominated as a candidate to contest the election as District Woman Representative to Parliament for Kampala District. People power. Everywhere. NUP. Clear. You've been duly nominated. What next after this exercise? No, we are promising the people of Uganda, the people of Kampala, a new kind of leadership that is based on servant leadership. And we promise you that as the National Unity Platform, we are going to execute your mandate and ensure that we serve you to the best of our abilities. So that is all that we can promise for now. How do you assess the situation of the nomination? How has it been for you? No, the situation is a bit tense. And as you all know, I came here today for nomination and I brought this as my ballot photo because this is my brand. This is the People Power, this is the National Unity Platform. But the photo has been rejected, so they had to send me back to bring another photo when I do not have the red beret on. So, and I was asking them under which law that they are stopping us. You know, we are lawyers. These are issues that we have petitioned the Parliament about. And they did not have an answer. They clearly said they are not acting according to the law, but they are acting according to their regulations as the EC. So basically, I've been nominated, but I had to change the photo to give them one without the red beret, which has shot here. So what I'm telling the people of Uganda and all the voters out there and the people of Kampala, that when you reach at the time to cast your vote, you just have to look for a symbol of an umbrella because the berets have been banned. They are not being allowed here. So all your National Unity Platform candidates are going to have the umbrella as a symbol on the ballot paper. Don't expect to find a red beret there. And if you find a red beret on the ballot paper, it will be a trick by the fraudsters, yeah, to trick you to think that that is People Power or NUP. So just look out for the manvuli, just look out for the umbrella. Yes, that's it. Looking forward, what gaps have you identified in Kampala leadership that you intend to fill? No, I need an entire program for that. So you could highlight just bullet points. Basically, the problems of Kampala, basically there's some problems affecting the people of Uganda. Unemployment, women issues, infrastructure, abuse of rights. You know, you see what happened yesterday at the Kamacha head office. Those are all problems affecting the people of Kampala and the people of Uganda. So we are not actually just going to address issues affecting Kampala only, but we are looking at the bigger picture. We are looking at cleaning up the entire system, cleaning up the whole system at all levels. So it's not just about Kampala as a district that I'm going to represent, but it's about Uganda as a country. Chikutwalidde ebbanga ki okufuna akafaananyi akalala wazze weetegese tutandike n'interview osanze otya nominations ekisookera ddala nominations njagala kusooka kutegeeza bannakampala mwenna ne bannayuganda nti Shamim Malende mbadde duly nominated ku kifo ky'omubaka omukyalo wa Kampala district 2021 ng'akabonero kange kagenda kuba manvuuli nga owa National Unity Platform. Naye nkugamba nti nfunye okusomoozebwa okuwerera ddala nzize nga nina brand yaffe ya People Power eno eya National Unity Platform nga nyambadde red beret era nga n'ekifaananyi kyange ekyenjagala okusa ku ballot kye kino
wabula nemeseddwa okuba nti nkozesa ekifaananyi kino nga baŋŋamba nti yadde kiri mu mateeka naye bo okusinziira ku electoral commission regulation zaabwe ze baakoze tebaagalako nkoofiira eya people power era ne baŋŋamba nti ne bw'oba oyina ekiriko akakaya naye nga kiriko akagambo people power tetugenda kukikkiriza bwe ntyo ne neeteekateeka ne nfuna ekifaananyi amangu ekya express eky'enviiri ennyimpi nga kiri mu gomesi emmyufu naye nga kyenjagala okutegeeza bannayuganda yonna gye muli ne bannakampala mwenna nti akalulu ke tugendamu aka 2021 the red sea zino teziriiko kuki ku ballot paper so bwe muba mutiikinga abantu bamwe aba national unity platform ne people power mutunuulire manvuuli mutunuulire akabonero umbrella kubanga enkofiira zino baziganye tewali candidate wa national unity platform gwe bakkiriza gikozesa kitegeeza nti bw'onooba osanze enkofiira eno ku ballot okujjako ng'owekitiibwa Mubaka Kyagulanyi yakkiriziddwa gikozesa ejja kubanga kawaani bali ke baagadde okukozesa okubeera nga badaivatinga obululu bwa national unity platform n'olwekyo mu kiseera ky'okkuba akalulu tiikinga manvuuli tiikinga umbrella kyesobola okugamba olwaleero tuzze okuleeta obuweereza obw'abantu tugamba nti obuweereza obuli omwenna mu bulaba bwa mmundu n'amaanyi bw'oba tolina maanyi tolya obuweereza twagala kujja obukulembeze mu mpeereza ey'emmundu n'amaanyi tubuze mu bukulembeze obw'abantu civilian leadership kyekirwa kitweta Kyagulanyi nga president era tugamba tituzze okuleeta obuweereza obwammwe abantu nga mwe mututuma bye mugenda okututuma bye tugenda okuteesa mu paalamenti bifuukemu amateeka tetigenda kubeera nga bivanga waggulu ate biryoke bijje gye muli so tuzze cleaning up system mwenna mugirabe eyo gye muli tuzze cleaning up system kino kisukka kafo akamu nti obushame mu yesimbe Kampala district man MP kino kya ggwanga Uganda yonna n'olwekyo mulonde abakulembeze aba national unity platform abalina manvuuli tubeere nga tugogola eggwanga n'abakulembeze abagala enkyukakyuka tubeere nga tugogola eggwanga from scratch. Thank you. Kani mujjide mu kiseera nga waliwo endoolito wakati w'abapangisa n'abalandlord and the bill that pertains the landlord and tenants bill up to right now ekyali ku ntebe ya mukulembeze. So what plans do you have for the business community in regard to endoolito ezigenda mu maaso? Nga national unity platform English. Yeah, as the National Unity Platform, we have a manifesto that is general. That manifesto tallies with our president's manifesto. It is the National Unity Platform manifesto, and it is the manifesto for all the candidates. So we are looking at the problems of Uganda, not just in a smaller context of only the business community, but we are looking from issues of human rights violations. We are looking at issues of, preserving the constitution. We are looking at issues of unemployment, infrastructure, health. The issues are so many, but what I can say, for the business community, we have a special package. We realize that the problems in Uganda are being caused by the fact that, the laws, the non-existing laws. Yeah. For example, if you talk about the issue of the landlord and the tenant relationship, there's no law, there's no clear law that actually regulates their relationship. So everyone does things in a way that they feel they should do them. So we are saying that much as there's one that was tabled but has not been assented to by the president, as far as I know, we need to bridge those gaps. We need to make these other laws that are missing so that we can bridge these gaps and then see how to find solutions to these different problems. But again, we also have some bad laws that we need to scrap from our law books that are causing the friction that you are seeing between the landlords and the tenants. So right now, in this short interview of 5 minutes or 2 minutes, I cannot tell you everything that is in the manifesto about the business community. But if you really need something a bit comprehensive, you need to give me a comprehensive interview, then I can tell you more about. So where are you going to get this money? Government does not have the money. So what extra strategies do you have? It is not that this government does not have the money. The problem of Uganda is poor expenditure. They are collecting a lot of money from the people and from the taxes. But the problem is that when the money is collected, it is spent on paying DSOs, RDCs, duplication of offices, you add more constituencies here and there, So the funds already which are available could do something reasonable. But again, the duplication of offices makes the expenditure so high. Then also, secondly, you have to look at the funds that are being swindled and the people still billions and who cares? So before you even talk of the fact that Uganda does not have a lot of money or we don't have money to meet those things, you just have to cut the expenditure first. Thank you so much. Abalayi ba Ghetto TV bakubuuza weetegekedde otya olutalo sinzi ggulu oyolekedde? Ya kati ekisookera ddala bannayuganda bo tebakyali bantu bakudeddereza
ne bannakampala tebamanyi kye baagala bamanyi kye baagala era bakitegeera bategeera dda nti baagala enkyukakyuka okuviira ddala waggulu nga Kyagulanyi president beetaaga obukulembeze obupya at all levels bakooya abantu abalemera mu bifo ng'oli abadde ebisanja ebisuka mu 2 n'alemera mu kifo bannayuganda bamanyi kye baagala Shamim Malende okujja okwesimba ku kifo ky'omubaka omukyalo wa Kampala ntumibwa bagamba nti genda otuweereze kubanga olwedde obadde otuweereza nga tolina mu paalamenti ng'okola emisango egy'amateeka ku bwereere ng'otuwolereza ffe abantu ab'obwereere naye ate olwo bw'onogera mu paalamenti n'ogaziya eddoboozi ekintu kijja kukola ki so luno si lutalo tetugenda kukakasa abantu nti mutulonde bannayuganda olwedde basazeewo dda nti Shamim Malende agenda kuba mubaka wa Kampala district mu gavumenti empya ya Kyagulanyi under National Unity Platform era amaanyi ga National Unity Platform ne People Power ensi yonna egalaba ekyabaddewo jjo mwenna mwakiraba seetaaga kukiddamu okuba nti bataliyoni zonna za raidinze office emu bweti ya National Unity Platform ey'omusajja atalina yadde akabundu atamanyi yadde okukwata atakwata yadde pisto atamanyi yadde bakokinga emmundu naye nolanga bataliyoni zizinzeko office zaffe za NUP munda mwonna ebweru nga basala busazi buli kye baagala CCTV kamera zonna bazisaze bazigyeyo embeera eyo ekulaga ki ekulaga nti ddala nabo bennyini balaba ddala nti bagenda kati balina kukozesa amaanyi nolwekyo bannayuganda olwedde beetefutefu amanyi kye baagala era bagenda kulonda Shamim Malende bagenda kulonda Kyagulanyi bagenda kulonda bakandidates ba NUP bagenda kulonda manvuuli bagenda kulonda umbrella ddamu bajjukize ku kyaka manvuuli ako abantu mwenna bannakampala ne bannayuganda mwenna akalulu ka 2021 ke tugendamu bw'otuuka okutiikinga omubakawo tiikinga awali manvuuli oba umbrella bereti baziganye bakandidates bamu babagyeko enkofiira zino eza bereti zemumanyi n'olwekyo togenda kusanga kandidate wo ng'ayambadde bereti eyo n'olwekyo bw'oba oyagala okulonda kandidate wa NUP omutuufu wa National Unity Platform ali ku musingi gwa People Power Movement atambulira mu kisinde kya Kyagulanyi ogenda kutinga manvuuli oba okasanze kamyufu oba kabbulaaka oba kerwe bamanyi bagenda okukakyusa oba kali mu kkala 3 ekikulu gwe noonya manvuuli ku baloti yoba otikka kubanga kino bakiganye era tewali candidate wa National Unity Platform akkirizibwa kukola ki kukozesa kifaananyi kino kukozesa yadde akakaya akaliko akagambo People Power our power Museveni naye tagenda kusaako nkofiira ye tukiba era kirungi nnyo kakibalage ekifaananyi ekituufu kati kye bakkiriza kye kino era nange mbabuuza ekibuuzo kye kimu ti President Museveni leero ngawe mwagamba nti bamwendoosinga dda ye tagenda kuteekako kikofiira kubanga naffe tutaddeko tukofiira twaffe kaakati naga nti katulinde ebibyo bikole ki bituuke naye bagamba naye nga kintu kye buli mu kimenya amateeka nti naffe tukimanyi nti tekimenya amateeka okwambala n'enkofiira naye ffe etteeka lyaffe regulations zaffe ze twakoze kye zigamba naye bagamba temutya nti electoral commission esobola okutwalibwa mu kooti ku nsonga ezo nti ebirala tunaabirabira mu kooti naye ffe tukimanyi tekimenya amateeka naye tetwagala nkofiira tetwagala kagambo People Power wantu wonna era bwe biti ebifaananyi bwe bifaanana n'olwekyo tikinga manvuuli tikinga umbrella abakyala ab'ovuganya nabo bajjidde mu processions gwe ki ekyaku